General Salim Museveni muganda wa General Museveni vice president de facto yagamba ekitegeeza kyogeza ko gamba nti obukulembeze wa Bobi Wine nga leader of opposition tebuba wadde hard time ngobwa Dr. Kizza Besigye. Kuba government spending ku level eri government spending ku level eri abasirikale tebali mu field bali mu barracks kakati eyo force yemu ekola ki ekumala yegama katumwe mukati ya gas ademu akole ki atrendinge ne bakakuba force eyokubiri kuba kati ya gas yako ye team eyaba officers ba police officers abatayina mirimu obadde okimanyi nti ba officers bonna tebalina mirimu banyiivu bazibu